It is the final channel binde no. Full figure asisinka nye no musa jone ya muwe mula we mula. Na yeba no vewe mula. Muju kila bate yoje nabawa. Na ye, katonda chovola ba murunji. Katonda ya teka we ngalo zinunga tezenka na ankana. Abantu bano baba kubaba gaga. Tewani sinka. Nye nengo mulimu kwa wewe guli. Ogoku. Njokira bubi uva. Ogoku sabiriza, ogoku tembeta. Wali wangambi ogoku lomba. Baina je wasika je omugaga omu. Nga omugaga. Omanyu ove ranga olimugaga atengo za kumuzigo. Olinanwa. Baka maulua baka gabesi webi komeranga. Ho, okulinano omugaga wachiro inane nsiko. Na yono omugaga hamu. Abamusebere da suru omuku nkumuka ni walonda ko. Walonda londa kubuku nkumuka wachiri. Kati full figure. Atuteyo mwana. Na yemu kama katonda. Nsabu mpese. Siso wala kuzala mwana wange. Atende siva anga muzunza zunza. Gwabato zize wakapu makage kumula bako. Muleke. Muleke. Sumye komenti inga abantu bagamba. Na yeka tinakawele. Ato mwana gwegwe otambu za kutuwa. Waba makwano bo. Tiba so wala kuja waka. Ayere ngambe bintu bine vyo wafu vizivu. Waka mwafu taba nantondo. Mwafu taba. Taba nachi. Ta inza kwe kuruntaza. Bana mugambo mwana musunze omuteke no ngomuzunza bana munno yakola bulungi yagenda mudwaliro ndoza muganga acha ina mukko kubisa isa na yeso mboto sola kuyimba bwa bulungu luna mputu ero mwana obojja kumuzunza bana baby Museveni follow figure. Abantu ze comment ze batadeka bo wachito we muzako tula ko bichi na efulu figa ye omuchalo ono olaba ne olubuto rero naya yakola naruo kitegeza atekati wa amazo kuzala ata amanya alina manji nyo tasobola kubana matono kutula wakabantu musanga tino balabe ku mwana wachi ya abantu alida naya kale sigamba ndi obanjagala kuogera bubi na enedda. Banaye wadde muli bagagga mtu bale muko ku magezi. Naye na pawavu aletwe bale muko ku magezi. Tosobola kubanga omwana tanaweza wadde na mwezi. Nga naye omuzunza muzake edi. Oroku nedda. Olufiga obulira nya abantu olumo obulira abantu ebintu ne tubitegeera. Naye kano nange sikategedde. Ate wensomye comments ku page ya hamu ne ngamba ado lwazo se nabira bine ngamba bano basisinka nye bazizeo. Na iwe nsomeo mkomments. Ngamba umama lindako. Nakawele bala ba mulabi. Na iye nakawele asitulo mwana ateye na mutu waleri. Kukutaba kusabiliza chivachi. Bievyo. Ndoza. Simanyi gwe ndoza ye. Izo kubanga eye ndoza ya aba watadeko comments. Nga. Mweba tuweba mpade mwopinioni yange. But in your opinion. Njagalo mbulire. Gwe ochiravotia. Omwana yali no kutuwa alivuanga alambula. Obaba gaga wakwano omwana. Ba full figure weba ino gende wakawe. Ba mulabe kutu manyenti dalo mkwano. Gwe gogo njini kwa na madalasi kwa kuno nyase. Sibitegede newe. Sibitegede but I stand a chance to be corrected. Sirutaro. Sirutaro ndooza. Ila ndooza jenso mye. Kukomenti ezenja ulo zendawe ku Facebook ya hamu. Na abantu wamu gamba wekaka nyeko. Umulako tuulako. Na ye. Echikulu chavyo na. Nti ababili wanu wazemu neba kuataga na isima. Ne full figure. Omanyi full figure ya sonyiwa isima. Ne isima. Na gamba yeto onze. Asabieba msonyiwe neba msonyiwa. Ndoza ye watu usewa no neba kuata ne kumwana. Ndoza kusonyiwa kuwele deyo dalakati. Temu njiza kuyomba anga mulivavu. Omu avu taba nampalana. Omu avu taba nantondo. Omu avu tanyiga. Nzeni na sistimu yange. Tonyigira mugaga. Omu gaga teba mnyigira. Omu gaga. Na echi vini nentondo njinji. Nentondo zange nazo njinji na ima. Omu gaga teba mnyiza. Omu gaga teba mnyigira. Ato omu avu tote kaolu unkulu. Isima. Bamaze ne basinkana ne full figure. Echo nno chikola kirungi. Kituyigiriza okusonyiwa. Wabirawo omuntu akunyiziza. Sonyiwa. Sonyiwa. Tomanya. Nawe oyinza okubeera ng'oli mu mbeera eyinza okwetaagibwamu okusonyiyibwa.
sonyiwa no manya nti waiwe sonyi omulundi guno nangi wainzo okunsonyiwe yo maso so okusonyiwagana kirungi okusonyiwagana kirungi niwanu wakatambikano anai hausigarono yafuse mukachupa ako mwana mwali no kuyongera nafuka mu omusulo kigambibwa ndi hausigalo abadawa omwana omusulo tebereze ndwadde ziba musulo bino byutia yibyane ebyo ebityo nga bana yowo ononyezo mulimu nogufuna omuntu aba kunyiziza mukama awonga kunyiziza sula wo mulimu ogende tebagukulamira gusule wo gambo wai okusinzira ku busungu wenfunye ku mukama wangi ee kangende kati bakute na akachupa ambo ofusemu olumye kati omwana yeta ina musango mukama ote tumanche yakoze okubeeranga otuse kuseri gamba kafuko omusulo mukachupa ko omwana muwanywe ate omwana oyo ye yakulesa ku mulimu anaye ndo bino bizibu naye tuetuganye tunonya sente mu ngeri yonna naye kasitolemererwanga omulimu nga tonnakola kintu bwe kiti kyovola banze era sirina mukozi sirina mukozi kuba mpulira waliwo stole zolaba waliwo omukozi gwe nalabanga akuba omwana bannaye woberanga oli mukozi embeera ngaekutabuseeko oluusi okusirikako okusirikako n'osirika busirisi n'ogamba okke najja kukola kankole naye ate okubonereza wadde nkakasa nti waliwo ne bakama w'abakozi ababa ababi ennyo naye ate w'otuuka okubonereza ebbujje sisuubira nti nalyo libabbi ke katambi ako sitole ne mmazeemu nnyo amaanyi neŋŋamba bintu bino bizibuzibu naye nga sitole eyo si nnungi nyongera okujjukiza kankwe ka vidiyo kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abatali basilamu mukama mulungi ekiseera kyonna. Ekiseera kyonna mukama mulungi weewaawo. Nze bampisana mataka Aisha okuva Mbale naye na ndi Saudi Arabia. Banange final channel njagala nnyo era njiraba nnyo lwa nsonga bannange nfunamu ebyokuyiga bingi nfunamu ebyo ennaku ebeeramu nnyingi mbeeramu okunyumirwa kungi bannange mwongere ogiraba era mugiraba ennyo bambi sebo tuyanze egesebo mukwano otuwanga ebintu ebirikiriya ebirungi ebizaamu amaanyi ebizimba ebikaabya kati nga nze nfunamu ekyokuyiga nga nze bambi naye I love you so much bannange ntumirako abo emikwano gyange family members bange naabo abawagira enkyukakyuka mu Uganda yaffe bannange mbatumidde nnyo nkira bannange tusabire nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bannange tumusabire bannange tutekenga musaala yaffe buli kimu kyetwagala kituukirire wakyetwagala Allah abeere naffe mukama abeere naffe abituukirize ya rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu bannange mbagala nnyo assalamu alaikum. Nyongera okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso era nga tugenda kuba tuwa abantu ab'enjawulo obuyambi abeetaaga ku buyambi. Twabadde tugenze nnyo mbakadde naye kati waliwo eyangambye si yangambye nakirabye bulabi waliwo ekibiina ekiyamba ku bantu abayokyeddwa asidi gye tugenda okugenda tulabe abantu abo tubawata Christmas kuba kati mukimanyi n'ebibiina nabyo tebirina na ssente zaakuwa bantu olwa ssenyiga ono omukambwe so twabasabye batufunireyo abantu nga bataano bana tubawe ku Christmas abo abasinga okuba obubi mu bantu be bayamba so ndowooza mwebale nnyo bannanga okumpagira mwebale nnyo okuwagira Happy Faces Give a Smile Project era nembasaba nti mujjanga oku mugende maaso n'okutuwagira mpola era nembasaba musubscribinge mukomentinge mulikinge musheyaringe byonna mubikole nga tuzimba da final channel okulaba nga omwaka ogujja
ate ebeera neno okusingako wano amawulire ennaku zino gesibyesibyemu nanti essaawa za akalulu akalulu katutte buli mawulire so mulabanga stories tuba wantonotono story tuba wantonotono naye lwakubanga stories zisinga za byabufuzi ate buli omu azikola kati tunula muno ogamba oba njira nnindako naye ng'ate ekintu kirina okisigala nga kigenda mumaaso kyovaola abantu bateekawo ne Happy Faces Give a Smile Project tukoleyo ekintu ekiri different okujjako ate nti vidiyo temuziraba mulayika mwagala za byabufuzi bwe mwagala za byabufuzi muwandiike ewaawo comment nze muŋŋambe za nero tiyirewo omubiri mu byobufuzi tube nga tubayiirawo omubiri mu byobufuzi. It is the final channel being the no. I'm out.